Tusha agenda maso nokukula ge mikolo ne mbaga wano kubukedde TV. Kansubire mukwano nti oli bulungi. Anti munange Medi ne Mina ye bebaliko. Nanga omugole batukiriza kalombolombo akokubeera nti omugole mukyala musiraamu era nga afumbiddwa omulenzi omusiraamu n'abeera ate nga ayebikiridde bulungi nnyo. Yeah.
guno gwabadde nno gwa kasente ekiraga nti baali bagwetegekera ebbanga ddene nga Haji Kamoga bwazza tugamba ebintu ebyaleeteddwa bingi nnyo. Omukulu Kamoga abamu gwe mumanyi nga akyasinze okubeera ng'agaba ebyapa by'ettaka ku bukedde yafuuse munnange ensonga olunaku olwaleero. Yeesaza ekkanzu gwe bw'oba ogiraba olowooza erimu ssente mmeka, ekkooti, enkoofiira. Oli otya munnange? Ndi bulungi. Weebale ku nyuma. Abaana bagamba weebale kuwooma. Ng'onyumye nyumaki? Gwani? Zono ga nyina bingi. Nze Kamoga Muhammad. Nanyini kampuni bagita Kamoga Kubada Consultants Limited. Nze gw'owulira. Weebale kintu kino. Amina mukama wange. Ekintu kino otandika otya okufuna endowooza y'okubeera ng'okikola? Kiplanning emyaka 10 mabega. Bwe namusinkana omukyala, twasomasoma ffenna ku yunivasite, twesiimagana era tubadde ffenna. Kuba mulabira ku yunivasite? Ya, twakola kosi emu. Tubadde tulera ffennya, omukyala, ne tusasubiza abazadde tujja kukomawo nga twesootinze. So ebbanga lituuse, ne tumaze okusootinga, tugamba nti atuddeyo, twabasuubiza bakadde okuddayo, tugamba katuddeyo, era bwe tukomyewo. Kaakati olwo muyise mu biki, osobola otubulyamuko ku bulamu bwo naye, kati nnyo, olwo wamulaba n'omanya nti ye mutuufu gw'alina okubeera naye? Sitomana tombalaga mabirawo saawa eyo naye omuba mugenda mubaddegana naye ogenda omuyiga naye nga bakuyiga omusoma bakusoma mukyala bamuyitaani najemba Amina. Amina oyo bwe nkugamba nti nenzia ne gwa Haji Amina yaani okumudisikuraibinga oyinza mwogerako ngaani? Amina mukyala wange omukakamu omukwata mpola ate awuliriza. Yes. Birungi ki by'omufunye? Birungi bingi. Tuyina abaana bana. Emyaka 10. Ogenda kwerabira ekyo. Tewakisinga ekyo. Badde agwani alina yakazaala abaana bana. Yes, bana. Kyala ddala mufumbi. Sibaiti, Biko, Samaira, Biko ne Kabebi. Kintu nga ndabanga ekigezeemu mwakikoze mutya? Ekiplanning abakiraba leero njokola nti bakirabira ssaawa zino naye nga tatulangira emyaka 10 ngenda okukola omukolo gwegutiokazi abantu bali tulongerako paka tusazeeyo nga tukikola ennaku lutuuse olunaku lwaleero naye si kigwire kiplanning bico buli kyolaba kiziplani. Yes. Kale obubaka obusembayo olina kye wandyetaaze like obubaka bwonna obulaga Amina nti ddala mu butuufu abadde agwanidde ekintu kino ky'okoze? Era adda akigwanira era musuubiza tujagendera mu maaso tamaze obula mpolampola kyalina okukola kumpuliriza kyemugamba banga kyebandogedde mbasimulimba mba nja kutuukiriza kiyinza obutatuukirawo ssaawa eyo naye nga mukiba kijja kutuukira kubanga kyenjogera ndi musajja mukulu. Sinza ali bigambo byange. Toyanza nnyo Haji, olina akatale ke? Atale keka? Era kusaba Allah atuwe obulamu obulungi era n'ebirala bingi bijja kujja inshallahu taala. Osanga leero nga ffe abagole tujjidde mu nnyonyi ate osanga olunaku lujja ate batabani baffe ne bazzukulu baffe ate tumanya ate kye bajja. Omukolo gubadde gwa swaga. Lwaki mwasaze okujjira mu nnyonyi bayira? Tutwa planning 10 years back, planning ekintu ekyo kye tuwagala.